we baluwa ne begula ne babira nakatere kawe twagala mirembe mu katere kasete bali kudemene kwanga wamu mulamuzi abadde wa tisaje tuli natuwa okweyimirirwa naye okweyimirira kuno kubadde ka kakalu kensimbi abantu baffe kumi bonna buli omu nga alina okusasula emitwalo abiri abiri emitwalo abiri abiri buli muntu bosibalamu abantu ekkumi zezibeera obukadde bubiri bwebwo obufudde mu bantu baffe abafuna mpola oba abanoonya emmere ya leero kakati embeera yeeyo Suzani n'abasaatuusi gye batwagaliza okubeera emmombo ze mu ggwanga lyaffe mu katale kaffe mu kifo kyaffe kye twasasulira n'olw'ensonga eyo ffe nga bannakatale tukuba omulanga eri gavumenti twali tusazeewo ensonga zino tuziyise mu mateeka naye kaakano embeera eriwo kwe kulaba nti abasaatuusi abajja batandise okukwata ku basuubuzi sekinnoomu nga babajjako ebintu byabwe wano mu katale ka ssente bali ku ddembe tosobola kusuubira musuubuzi yenna gwe bajjako kintu kyo bago bakwata waakolera ne bamuggyako omudaala gwe n'olowooza nti ajja kusirika bwe kuba kukwata abanakigwanyizi bajja kukwata abantu bonna abakolera mu katale ka ssente bali ku ddembe singa banaazanyira ku by'obugagga byabwe sekinnoomu